Ate waliwo abooluganda ebutenga munisipaali ey'Ekira abatabuse lwa nsonga za ttaka. Kino kiddiridde abamu ku baana bano okuziikula amalalo g'abakadde baabwe agawerera ddala 25 mu kiro olwo ne gatwalibwa mu kifo ekitamanyiddwa ekirese omusika n'abamu ku bafamire nga basobeddwa. Okusinziira ku musika wa famire eno Ssaalongo Sebuta Wilson nga yakuuma enju y'ekiggya ategeeza bw'ati ku nsonga eno. Yebaleka basinde basima wano ekibalemu okujja bali kumusimya ddala okumbe nakali okumusokolera nabadde yali aganiddeyo era oluvannyuma namusikayo ne bamuggyeyo nengera basimi wano kubanga waliwo emmwanyi basiitaanye nnyo waliwo emmwanyi waliwo okukina omwenge nawo yaleka nodadde abalemeddeo ne bakola bulukuburuku waabwe. Ono yeewunyiza okulaba nga baganda be batuuka okuwemuka olwa ssente ne batuuka n'okuziikula malaalo ag'abakadde baabwe. Kati ono osenga waffe ono taata waffe ono taata waffe atuzaala ono taata waffe atuzaala naye basimye wano ne basokoolayo bano bonna layini y'abataata baffe bano bonna bataata baffe batendo layini eno layini eri waggulu y'abajjajja. Ono agenze mu maaso n'atulaga ebiwandiiko okubadde ekiraamo ky'obusika kya kitaabwe kye yamuwa ng'omusika n'endagaano ezikwata ku ttaka eryogerwako. Tebalina mikisa gye bagenda kufuna bo bakulembeza nnyo amalogo era bano babadde n'abalogo nga balina abalogo bali nabo kyokati kuliko bapasita abalokole naye bakulembeza amalogo enkozi zino baziraze bazisaze balina bwe bafumbidde emyenge banywedde emyenge gibatta baliwo baze besibye embugo kintu kikyamu ko bituyala ne mutula ne muteeseganya naye ebintu bikyamu bibakoze. Wabula ekiro kyonna basuze amalalo wegabise polisi abawe ekyapadde kubanga alina ekyapa ekijja wamufuna Ronald Kasasa yakusakidde eggulye lino ku Lwabukedde TV.